kuno nabali yewerwe gwanga mukweterekero bugaggo obwensibo ngatuba gulire ttaka ne tulisimba ke miti era ne tujirabirira tukusimbira miti gya kalitunsa avamu embawo ku milioni 12 zoka emiti gya masanyalaze kubuka de 10 mwe mitwala ana oba kalitunsa mutuna akozesebwa mu kuzimba ku milioni 11 zoka kusimbi ezo era kwe kuli okugula ettaka okusimba emiti n'okujirabirira nga gwe kyapa kikuli mu ngalo tuukirira kati Bangafi Agroforestry Limited ewakiso kukubeerida ku kitebe kya district ujizimbo okwali Centenary Bank omwaliro gwa wansi oba kuba ku simu zaffe noti 782891167 oba noti 787715 oba noti 75 64 74 82 Bangafi Agroforestry Limited, the Pearl of Africa. Agroforestry Limited, the Pearl of Africa. Banafe bano abakugamba nti ka green kalungi nnyo kala bakonga bokalengera mugongo nenga ate kakolere ensimbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watsotia mkwano. Ajolio na josinzira okutulaba. Nze msajja kabaka ajikasujia Ibrahim Ali. Sasira abafiridwa tena abafunye obuzibu obwenjawulo. Obulamu bobuli yao abanaffe abagoyebwa endwadde z'engeri ezitali zimu tubasaasidde nnyo nyonyini ddala omwezi guno nga tugufundikira olwogwe munaffe atulaba atwagala kulaba nga Januari tubadde mu bigambo ebiyitirivu ennyo olina atuuka n'okuteekawo ekigambo nga mutufu yayagala oba kimuve mbuvi Januari alabika alimu ennaku 50 olw'okuba yafuna omusaala nga ziri 20 n'agenda gy'agenze kati akwata zine 10 n'azigatta ku zino n'alyokalabira ddala Januari ng'alimu emyezi 2 eno endowooza oluusi tuzanye mabega kubanga ogira n'ogayala maanyi n'olemu ogakozesa munaye kambire katonda bana abalala bazinoonya buli omu alina ennoonya eyiye akati nonaku olwaleero twagala kutunulira ku lugendo ki gwe Lwolina lw'otunuulidde lw'olaba 2024 olugendo olwo tujja kutunulamuko ensobi abantu bangi nnyo mukola ensobi business mukola ensobi mbyokola mukola ensobi mukuteekateeka babasomera muzidiru awina poloti 10 tusimbewo gonja leero tusimbewo lumonde atusimbewo emiti atusimbe so lunaku olwaleero twagala tuyisemu tulaba banaffe abangafi Agroforestry bakujjukiza nti bali wali wakiso afubanye okulaba nga gwalina wakitakako bakuyambako simbeko emiti kuba gyotamanyi mingi nnyo ate nga gikula mangu ne gireete ssente ate era bagulira ettaka myoni 10 ozidde 10 mtwalo 7 10 nemu anoba ngo simbe emiti egy'amasannyalaze emiti egy'okuzimba kuwala mpirako ate n'emiti egy'embaawo ezo na obokola nsimbi ate nga ekyapa kyo kiri mu ngalo olwaleero tuline mugana nge Timothy Kiwanuka era batugenda okuyisaayisaamu ko tulabe olugendo gwe munnaffe Lwolina olulina eyo ojja osobola otuweereza aka message awo tusobola okkakuyisirizaawo ne tumanya aba olina ky'obuuza kibuuze tubenga tweyongerayo mukwano gwanyi kwaniriza bwana Kiwanuka ewaawo sebo mbalamusiza basebo ne bannyabo amina sebo mukama ibala okuba kuma olugendo buli muntu alina olugendo lwe lwatambula mu myaka mu kikula mu kulowooza mu kufumiitiriza manyi buli muntu alina section ye mwagwa naye olugendo olwa 2024 kiyinza okuba ekizibu okufaanana n'olwa 2023 nga bwe lubadde byoyisembi nze obutafaanagana na bino byogenda mukati naye tubakubiriza nti byekkawe kisobola okufaanaganira yenjawulo yaffe mu byenfuna mu byobulamu ne mu bye n'engeri gye tubeerawo ng'abantu empangala gye tuwangala n'abantu society mukimu omuntu bw'aba atandika lugendo nga wa myaka 25 kizibu efaanana n'alutambuddeko naye era mulimu common goals ze balina okusheyalinga
singa wabagwa mkategole ye munga bonna balina okunsimbi. Yes. Singa wabagwa mkategole ye munga bonna tebalina era sinungi obanga bali mu middle class. Abo bonna benjogeddeko ayine nyasobola okwongera ku sente ze n'ebyo obugagga be. Atalina asobola okuva kweyembeera n'afuna sente. Ali mu middle class asobola okufuuka omubede. Naayitawo. Wabadde ebyo bye twagala tugereke njawulo ki olugendo lwonna lubeera olufu olutuleeta wano kwogera ku ngeri gy'ogatta ku byenfuna byo. Yes. Mwenna nga bwe njogedde mwenna mu byetaaga okuba nga mubiwuliriza era mu abatulaba basebo ne bannyabo. Omuntu yenna n'agenda maaso mu lugendo olwaleero 2024 tuli mu January tugenda yingira gwakubiri ayina okubeera ne goals. Kicho seti nze, bichi, echo nchugera wako bulirufanyu maru wama kanga guta andika. Neruli avalawa programs ku YouTube muzidava. Tosobola kutuka mu maso bulungi nga tolina goals. Kicho seti.